Omusujja gw'ensiri gucheri senkulinge ekirwadde ekikyasinga okutta abantu mu ggwanga Uganda era nga okusinziira ku kitongole ky'obulamu mu nsi yonna kiraga nti buli ddakiika eyitawo omwana ali wansi w'emyaka etaano afa ekirwadde kino eky'omusujja gw'ensiri nga kw'otadde n'abakyala abali embuto. Wabula kino kiva ku butasula wansi w'akatimba kansiri wamu n'obutalongoosa bifo biriraanye mazzi na ntobazi ekintu abakugu kye bagamba nti bisaana okulongoosa. Wano nno abakulembeze mu munisipaali y'e Nakawa nga bakulembeddwamu omubaka w'e Nakawa ey'obuvanjuba Ronald Balimwezo wamu ne Mayor Paul Mugambe ow'e Nakawa basabye abantu okwewala ekirwadde kino nga bakozesa obutimba bw'ensiri wamu n'okulongoosa ebifo ebibaliraanye kubanga kino ekirwadde kyeyongedde mu ggwanga. Okusaba kuno bakukoze nga bali mu kugabira abakyala abali embuto obutimba bw'ensiri wamu ne Mama Kits ku mwalo gwa Portbell e Luzira. Nsaba na Uganda nti kakati omusujja gw'ensiri gukyalidinga mukutta abantu naddala bamaama balina embuto era n'eddagala erimu katerikyakola kubanga ensiri zigenze zikyuka. Tufunye bulidi y'ensiri empya nti kati n'eddagala eririwo erimu terikyasobola kukola ku musujja gwo nti maama alina okwetangira naddala ng'ali lubuto kwetangira nga yeebikakatimba k'ensiri. Tubawadde n'obutimba abantu baffe bano obugema omusujja gw'ensiri oba obutangira omusujja gw'ensiri. Kirungi nnyo kubanga kama mumanyi ensiri zaagala nnyo awali amazzi ate era wano nga ku nnyanja amazzi mangi ensiri zeegiriisa n'olwekyo omusujja gw'ensiri mungi nnyo. Bano bagenze mu maaso ne bakubiriza abatuuze bano okwewala okukozesa obutimba buno obw'ensiri obubi gamba nga okuvuba wamu n'okubulimisa ekintu kye bagambye nti kikyamu era n'akwatibwako wakukangavulwa. Obutimba buno bukozesebwe ekyo kyennyini kye bulina okukola olw'ensonga tulabye abantu bangi obutimba buno babukozesa ng'obw'okuwasizaamu ebbaga abalala babukozesa okulima nga nursing nursery bed webagiyimusiza endokwa ekyo nakyo kikyamu ate era tukirabye nti obutimba buno abamu babukozesa ne mu kuvuba ebyennyanja ne butaba butimba bwa nsiri wabula ne bufuuka busitimba bwa byennyanja ekyo kyonna kikyamu kubanga omusujja gw'ensiri gwa bulabe nnyo bw'onookosa akatimba kano okuvuba ebyennyanja okulima ebirime n'otakakozesa kutaasa bulamu obwo ebirime bino tojja mbiryako. Saagala kulaba muntu n'omu akozesa katimba ako bubi. Waliwo ababukolamu ne babulimisa abamu babusengejesa bye bakola abalala ne babuvubisa nkene ne babugattagatta. Twagala okuwoninga abo bonna banakozesa obutimba buno bubi. Obutimba buno baweereddwa okukuuma obulamu bwammwe kubanga omusujja gw'ensiri gutta awo nno twasaba mukozese bulungi. Bano era bagamba nti n'okumansamansa kasasiro mu bitundu abantu bano gye bawangalira si kirungi nti nakyo kiviiriddeko endwadde ez'enjawulo okukwata abantu bano. Basula kasasiro mu nnyanja ekyo nno tukubiriza bakikomi kubanga amazzi gano kati ogalongoosa national water twala sente mpitirivu nnyo okulongoosa amazzi mu Uganda ate nga sente zino ziyita ku muntu wa bulijjo kale nno gwe ayonoona ennyanja naawe tukulabula nti tujja kukwata singa obweyiwa kasasiro mu nnyanja. Tumanyi bulungi nnyo nti kati KCCF nnyo obuzibu nkolako kasasiro abantu bata ntumuyiwa mu ntobazi naye ketunakwata ng'oyiwa kasasiro mu ntobazi gwenafe ate era basigale nga bakikola kireme kikubeera kyalumu kubanga ku mwalo gutunda ebyokulya gutukirako ebyennyanja gutunda ebyennyanja n'olwekyo wateekwa okuba nga wayonjo ddala ddala tube nga abantu baffe bafuna ate ebintu ebirungi ebiyonjo ate ebitaleeta endwadde n'olwekyo bakubiriza mugende mumaaso na kino abantu baffe. Bano beegattiddwako sipiika w'eggombolola ly'e Nakawa Godfrey Luyombya okusaba gavumenti okuyambako abantu mu bitundu bino ku kasasiro ono. Owa supermarket kiriekigula ku mwalo owa supermarket emmere ajja kugigula mu katale alokakyenda mu supermarket naffe zitulambeoya so obukyafu gwe mubeera mu bitundu ebyo kitegeeza kolera w'abazze ajja kuva mu bitundu bino adde maka gaffe bwetunuulira ku nkuŋŋaanya ey'omusolo ey'ebitundu bino babijjamu trading license babijjamu property taxes. Property tax buli business woolaba akayumba koolaba kalina omusolo gukawa
munambika yomusoro kwa property tax utunu ya local government ratings act akawai ila asatu mkosamu katandika uchibaita property tax fund elaka gamba tax omusoro kuna akunga njizu wanga mkutunu kugenda ku tax fund ya chitungu ejo kasasiro ononga kuotade okulina nento bazine nsikobe mkwe bivira kwa abantu okula lomusujia kwensiri wamuno obulwadde obulala atenga bino obisobola okwewalibwa Brian Ssenkumba Kura Channel 44 Oregulo.